Naye abakazi mumanyiira, naye ggwe wenna wenna alaba vidiyo eno, singa kino kituuka ku ggwe oyinza kukola ki? Kati wuliriza. Omukyala yakedde ku makya n'agamba bbaawe nti ayagala genda kulaba ku maama we. Maama we mulwadde mu kyalo era baamuyise agende amulabeko. N'atuukirira omwami we n'amugamba, mwami nsaba ompe ku ssente za transport ng'endeko mu kyalo ndabe ku maama, mulwadde nnyo bampise, era ompeeyo n'akasente akatonotono mmugulire ne ku bintu nga ng'enda. Omwami teyabadde mubi, n'abala akasente ka transport n'akakwasa mukyala we, n'amala n'abala akasente akalala n'akamuwa k'anaaguliramu maama ebintu ng'agenda mu kyalo. Omukyala ng'akeera ku makya yeetegeka, akwata engoye ze entonotono ng'agenda. Kumbe omukyala ono pulaani ye teyabadde yakugenda kulaba maama we mu kyalo, aa, yabadde alinayo omuvubuka emabbali amukwatamu amutwalamu ekawolongojjo nga gw'agenze okusisinkana. Era omukyala bwe yavudde mu maka ga bbaawe yagenze straight mpaka wa muvubuka oyo nga balyoka beeraga mukwano, badda mu kulya mapenzi, mu kulya ekibala kya Eva nga beekuba nnajjolo. Omwami amanyi omukyala agenze mu kyalo kulaba maama we mulwadde, kumbe omukyala agenze wa muvubuka smart wire, bali mu kwekuba nnajjolo. Munnange omwami aba ali awo nga bamukubira essimu mu kyalo ew'omulwadde nazaala we nga bamugamba, muko munnange eno bitalo, maama afudde, nazaala we afudde, nga bagamba banaye nga kitalo, nga kitalo nnyo, ne munnange okuziika kwa ssaawa bwe ziti era jangu oziike. Ng'omuko yeeteeka mu ddene ng'akeera ku makya agende mu kyalo aziike nazaala we. Ng'atuuka mu kyalo ku mufu ng'ababuuza nti maama gundi ali ludda wa, nti maama gundi munaye tetunnamulabako, tukuba essimu ze nazo teziriiko, nga naye agezaako okukuba ku ssimu nga naye ng'era teziriiko, nga kumbi yamanyi nti omukyala yatuuse mu kyalo, kumbe n'ab'omu kyalo omukyala tebannaba kumulabako. Omukyala ali wa muvubuka eri bali mu kweyagala, beetwalira nnajjolo mang'weno. Munnange nga baziika nnazaala, nga nnazaala abulira mu ttaka, ng'omuko omwami akwata kkubo akomawo waka. Aba ali ewaka, omukyala nga ndowooza agenda ayita mu katale nga yeeguzisa akatooke n'akakoko. Ng'ajja alumba omwami waka amugamba, munnange mwami nvuddeyo, nazaalawo aŋŋambye nkuwe lino ettooke n'eno enkoko yiyo. Omukyala no tamanyi nti maama we mufu. Omwami ng'amubuuza, okakasa maama wo bino yabikuwadde? Nti ye maama aŋŋambye mbikuleetere. Ng'asooka amukuba oluyi, ng'asooka amukuba oluyi. Eŋŋumi yanyoose. Omanyi olutalo luno gye lwaggweredde? Kakati njagala owulirize vidiyo eno omukyala ng'alukuviira ku ntono. Nkusaba ogimpereka like, vidiyo etambule tuuke ku buli muntu. Vidiyo yiiyo. Neighbor wange nsaba kunsonyiwa, naye amazima luno olugambo ne bw'obeera ggwe tolusirika. Baana mwe musemere ndobawo. Aha, basajja mmwe bwe mufuna obudde n'ekitole ekikazi mu kitye mbabuulire ebyennaku bisekeka. Baana mmwe mbabuulire, abakazi temuli bangu. Neighbor ng'asaba bbaawe agenda kulaba maama we mulwadde, amaze ennaku mmeka maama mulwadde, biki biki, asindawo maama mulwadde, maama mulwadde, maama mulwadde. Baana mmwe, omusajja taba mubi, akula kiro za sukaali bwe zabadde 4 n'omugaati, akwata n'emitwalo 10, akolaki, azimuwa. Kati bwe yazimuwa ng'omukazi agenda, lowooza omukazi yagendayo ewaabwe, omukazi agenda ku misobboko, ndaleka yadde alinayo bigayi bye bino ebisajja ebibayinula ebyo ebyo eby'ebbalibbali nga bagenda. Kazi yamalayo wiiki timweyo, wiiki yonna mama we ndowooza yali obulwadde yafa, yafa. Ate ono essimu bakubira omuwala essimu tekola ki, teriiko. Bakubira bbaawe, munnange biki biki, maama afudde. Omusajja asula bukaana kaabwe nga bagenda, akaana abadde yakalekawo kadde kakuze emyaka 7. Omusajja bagenda mu kyalo aziika, bakola batya, bamunoonya omuwala, omuwala bamunoonya, essimu ye teriko, naye bamuziika. Kati omusajja eyabadde ali awo osajjo yajja ku Saturday, omukazi yajja ku Saturday, ajja omukazi okujja ku Saturday nga ajja n'ettooke n'enkoko, obulo, ensaano y'obulo, mbu maama we akoze eki, amusibiridde ebintu. Era maama yasiimye nnyo, webale nnyo, webalire ddala. Anjukira ono omusajja gwagamba yali okuziika maama we, y'omuwala teyaliiyo, simu yakageri ketaaliko, ne bagenda ne banoonya ne bamukubira ne bakola ki, wabula baana mmwe mbabuulire, mbabuulire, bakazi muli batemu. Nasoose ne mpuliriza sitole eyo ne ŋŋamba, oh my godness, kubanga nze nakimanyako mwami yali agenda, nawulirako ng'ali ku ssimu, tugenda kuziika mukazi wange yafiiriddwa maama we. Ate ffe ebyemiziko buli muntu abeera ku bibye, teri afaayo. Neŋŋamba owaayi osanga munnange nja ku mirimu gyange, naye baana mwe mbabuulira, eŋŋumi zanyuuse mu nju. Omusajja n'amubuuza maama we aliwa, ti maama gyali, okakasa wamuleseyo gyali, okakasa nti mukubira essimu, kubira maama we essimu. Agenda okuba ku ssimu ya maama we, ogenda owulira bali bakuba miranga, mune twakubira biki biki, maama yafa twamuziika, era twakuba essimu nga toliiwo, biki biki, bagenda kulaba taata gundi yajja ne gundi. Bw'obeera gwokola ki mukazi? Bw'obeera gwe mukazi gwokola ki ku ssaawa eyo? Ova kwepiica, wepiikiza mu butuufu, eh, owulira gukulire mu kawompo. Okola ki ku ssaawa eyo? Musajja yaliyo yagenda n'aziika, omugambo ova wammwe nyoko yafa tewabimanya, tyokomyewo oleese ettooke, oleese enkoko, ate mama we yabikuwadde. Obeera gwokola ki? Naye basaba kunsonyiwa ka vidiyo bwonaakalaba, mbadde sobola kwebeerawo nga sikoze lugambo, kubanga okuva lwe nazze wano ku mulimu nseka nsese, ninefukirafukira ne mu ngoye nzenna nzenna, nsooka neneebuuza comedy gwe wazannye nga ye mubutuufu nange yannemye okutegeera. Abakazi mulina emitima mmwe, wagenze kuwenze simugirekeeko, kubanga ye munno walowooza mbu ajja kuba agambe mpa ku maama, ate sitiko bandikubye, bali bandikubye ne bagamba nti maama ebwati ne bwekiti ne bwekiti, naye noosiriikirira.